ate nga mama omuwala ali ennumba kyava balagira osiiba nje ensonga nayanukula maama nga naye ajubisa kyokuva mu kiro weddaako n'enguliko tobakutte lwaleero ng'era agiriko kyava balagira osi bagenda amangu bazimulekera ensonga kyanoonyereza osi mukazi wa ttono yalina obuzibu ng'ekabba wewumeme talina wakwatirira kyetuva tuteesa bulungi ng'abantu we mukuba enguliko n'enjino zanga ntaŋŋenda tutoyogayoga mu luufula mpa ebintu nga yawonda boda ekyokka yaliko ennimiro ne mutundula vanira ng'akungiriza gweva ku bwalo bwe bakuwaana mpa amasaza nasanyuka nnyo bambi nga njoyoota laba obukadde bw'ensimbi bwampa 7 sako ekyapa ky'ennyumba ery'esseeta eky'emizigo nakimpa bw'oba ozannya buli bwe yamala ng'ati okumpa ekintu nga nteekamu giyetinda nga mpa ekirala olumu teweevuma ng'ebizibu okweŋŋaŋa oluusi bijja n'amakuba ago gaggawala ky'olina kimala gundi okubbulula nofuukira ddala wiina ng'ensi etunula nze nali emirondo wano ng'abaŋŋoola kati akatoogo kannyambye mu gaggawala yesinga saayina diguli mu kulya ekinazi nandisibiddwa eruzira ntuuka ovunda kasooke neebaza eddunda olw'okusibwa gwe ate nandisanze wa osi yampa akalimu yadde nga nawasa nnina omukyala afumba era osayi yanankwata ŋŋende ekkalimu anti akomuyoyota yenze nnyiniko omwezi akakadde kadoola era nsasulwa kati nno buulibwa nkwata ŋŋende ekkalimu anti mukyala wange eno muleka ataawa tinno basibye ebbaawo ekyokka ebizibu ze ŋŋamba biri mu dduniya agambye buli kizibu tosooka kirabira mu buzibu bwokka kirita okubeeramu omukisa ogwekweseemu gw'otannalaba agambe kyolina kyekikutaasa eyo njogera y'abalunywa balunywa tomusibanga olwedde alina emmotoka ye wali eri era agiteekayo ku nnume n'afuna ssente ne bamuta kyolina kyekikutaasa y'eŋŋombo ye ate era n'essente ziriwo okumala bizibu oyo bwayogera bwotyo tokekereza nga ssente nga zisobola okuyamba okuvunuka ekizibu mubangwawo n'ovaawo ng'okyabalirira ebitaliimu era oba oyitiddwe okugenda kalimu ngaako nga mutuufu kyolina kyekikutaasa genda okola akalimu netugenda omwana mulenzi kalala nkoma oyita mu luyimba ki faino kayimba bakayita sirikako weba webale akayimba keko bakayise sirikako kuva wa faino ye muyimbi era nga mwana mulenzi kalala nkoma mwate mwagenda okuyita esitayiro gi yatambuliddemu akatebe anaatera okukatuuzaako ebbina erimu kalala nkoma tugende sabatula kabisa Chitufona kuteka mutabile wakuba mukubanga yo mukonkonele mujenda bundoke mukonkone tradition rega dance on tuse kalala nkoma funtura omukubi wembutu nandi gitonzu no tuse kuba katika bikuse embutu zikaye mfufu tujisitule bwana tuka mukubanga nyakala mwenda mnyenyeketo ono bamuyita sembo ya gamukambwe konkona gwengalabi akubira kupesa umusekera modulo ya baba mukanyo kwata guru neddi tubawe boom sibuka kuchalo galigatia bakusangala bibanda banga mubede wadendi mubede ebe booster makonkona bana ikupiramidi no nyamanyi kamizinga sembolia bengala bimbaja nanseka kubena munjoro basembolia musekela nyuma zivuge muzeichi jinjo ya nyenyesa sisembolia we bengala bibaja nanseka kubena munjoro basembolia musekela nyuma zivuge muzeichi jinjo ya nyenyesa sibum kamba konkone superwaga mupato ngane mukukube chibaba te walya tuchira bakonkone na munjoro mbakondwe mupato feneno tukuba benda bagetu ino kuzina tyabula super benda bonze kati ntugu bade musaja butuliku chido busajja we butuka besada tulikweka mudebe baba lilima ne mufamu baba sunsula busajja okutuka basada telya wanirira ntuse empura kati ndaba yanukula sagala kukopa bamangere tukumba byafe baddugavu kasaka lucha bakonkone chikomi bebake ne ba president bekaza banyenye mitwe sembolya
bengalabi bajja nanseka kubena mu njolo basembalya musekera nyuma zivuge muze ekijinjo lyanyenye ensasi sembalya bengalabi bajja nanseka kubena mu njolo basembalya musekera nyuma zivuge muze ekijinjo lyanyenye ensasi kuba pam baba bagiyita musekera nyuma bubu yo bagiyita mnyoloba pam baba bagiyita musekera nyuma waliwo omwana yatusaasidda wano misaira mutunuulidde waati era oli agambye nti abaana bewadde amanya badde bagala gakyusa oyo yawe badde asaana okuba misairo ate oli nga yikalala nkoma kale bwekitabo kiri yes oli wano ku Lubogola Simba